Ate mwatubo banauganda basekeredde omukulu bebe kul oluvannyuma ate olw'omukuumi wa Bobi Wine okubanga atikiddwa wali ku Kampala International University. Banauganda bavuddeyo ne batandika okugamba nti essaawa zino kati omukuumi wa Bobi Wine asingira ddala bebe kul ebitabo ne bagamba nti bebe kul nno nga ye omusajja omukulu nga yandivuddeyo atiisi n'agenda n'akusoma mayo kakosi kamu ne woba ne sente zitya nga mwatu tewasoma ate mwatu kisigala kikulondola kisigala kikutambulirako ne bamuwa amagezi nti agende asomeyo kakosi ne wakaba kamukoka afune profession yenga omuntu ate oba title gye bamu ajibaba ngate bamulambika ngaina ate offices z'abatu semu na dala ez'abakungu govudde kucho kubanga amuita rasta obano kumuita anti muyimbi ayino kubanga ate aina profession jayimiriramu kwanga ne Bobi Wine kitufu muyimbi na yate ye ali professional mu kuyimba olw'ensonga nti ebyokuyimba yabisomerera kibabuvuddeyo ate mwatu ne balambika omukulu bebe kul ne bamugamba nti kitufu essaawa zino ne askari wa Bobi Wine amusinga ebitabo. Banauganda tebagwa naye nga ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyetu erya Uganda.